mwebale kutugobera katusubire muri bulungi oluvanyuma lwa bigambo okuyitingana nga byogeraganya ku wakati wa Maulana nicho Zenibeki bino byayanukudde nga sina bagenda yo katusoke tuiteko mukyala Beatrice abigaba uliotya Sylvia Nakiboneka ne Ankunda Twina mbatumide nnyo era mbabuzi zaako omukyalo no yomu kubayimbi abakuba mangu akagira stia na akuba nnyo Chosen Becky naye oluvanyuma music namutabuka ko omaha ngugwakao mwamanyi byamutuka ko yavaye limunik nagenda mu ewa lutalo talo na amukonya okutuka omusembeza ddala then currently bona sano za nyavunaga kawai kanonye chichokola nava onaja ne yiya abadenga close nyo kuba Maula na Rain neno za nageza kubanga ateka wembera ya yo start sezenja olokubanga sika attention abatovenga bageza ko mwogerako nibifulumawo nti ateba ina ikola gane Maula na Rain ne Maulana sorry le ni Maula natukano kulaga nti amwaka weta bantu mwayagala muwasa nibatuga masimanya mbage genda belonga lumu January bitasoboka ne yaba mtu ageza ko pigobira ngatula ba stunts ono bantu banji bakisake sira lwachi era Maula na muwona avudo na gamba wati na gamba ti ye obulambwe taswa kwagala musajja mwavu ofich Maula tena nyoke yakoze ayagala musajja nga mugagga ke kisoka ayagala musajja nga munadini chosen musajja goyagala agambi bati muzungu agambi first of all I hate pagans so my dream soulmate should be a born again oina kubanga oli mulokole nganze ema okwagala chosen beke god fearing otya katonda nganze cooperative secondly I hate love niggers who are poor tayagala ba love nigga bavu ayagala bakozemu nagamati tayagala bantu bavu nga mesi ya mukanisa kitegeza ba love nigga muri bavu nga chachi mesi ya mukanisa la haula nagamati I don't like falling in love with a man who can't address my personal problems so as a hard working woman I would prefer a lover who adds some value to me and my sweat respectively ekino kiro kya buli mukazi abakazi baagala nnyo abasajja bagattake tofali era naye agambiraza kwagala musajja mwavu ataina chainza muongerako ye ku level ya Chezenbeki aina kwagala musajja nga musinga sente okusoka kubanga supporting ebintu bye eyo nkola ya buli mukyala beguli so bwati bwagambi nagataza kwagala basajja bavu kitegeza Maula na sikirasi Maula na sitanda bakubako ke yeko ledekali yao katisa tewali nnyo so bayogera wacho abamtufu kubanga musimu muno nafe tulo kwagala bantu batugatta kovali simu emeka abakazi lafa basajja kati tuine emyaka etutuka ngatonna kwagala bikola kakusaze maso ngoina kwagala class na bantu bakubako che bakuongera kwa bitu geza ensibo tubegena yagala omuntu ngana chagenda kugattako oboli musajja oboli mukazi cho inokola so I think this is a very good idea okuva yo mchala chozeni beki okubanga tajja kwagala muntu mwafunga mese ya mukalisa Zewa so Emmanuel mwe bali nyoko banga mtugobe.